olwajjo embeera nga wesonda okubate nga etambula nga bwe nabategeezaako ennaku z'omwezi nga mukaaga bali bateeseteese okubate nga balonda okulonda kwatandise bulungi nnyo okulonda ng'onyiga sitabiri mukaaga ziro yonna gy'osinziira okuwuliriza n'okugoberera ensonga zonna ng'oli muyimbi ensonga ezo wadde olina okubate ng'onyiga okubate ng'olonda abalonze balonze wabula okutuuka ssaawa nga ttaano akalulu ne katandika okubaate nga ekeekyanga bagamba nti baakakuttemu ebigambo bingi nnyo ebyabaddewo mu nteekateeka eyo abamu ne bagamba nti akalulu kano akawuma baatandika okukalonda okuva ku lunaku olw'omukaaga anti bintu byali bya online ng'okozesa ssimu okulonda nga bagamba nti bw'oba olonze Saha oba olonze Sindi bw'oba olonze omuyimbi oba tugeze olonze abayimbi nga babiri ate abaddako ng'ate network evaako kati mu nsonga ezo omukulu gwe bayita King Saha yasobodde okubaate nga akubye emmeeza yazze ne looya omukulu aje Erias Lukwago okubaate nga amutegeeza omukulu Erias Lukwago yasobodde okubaate nga abuuza ababadde batwala ebyokulonda abalonzi bameka abagenda okulonda kino ekibuuzo kyabadde kizibu nnyo mu Uganda toyinza kumanya balonzi abayimbi wabula omukulu yategeezezza nti abantu ng'13 be bagenda okulonda wanono omukulu Lord Mayor kwe kugamba nti omukulu ebigambo bino byayogera tabikakasa bambuuzizza leeta ku zirigisita ze bagenda okukozesa okubaate nga balonda n'agamba ate bakozesa online awono kwe kuba emmeeza ne bagamba kano akalulu kafu bwefu embeera nga wesobodde okubaate ng'etambula abayimbi ababaddewo security yabadde y'amaanyi nnyo nenge embeera nga yasobodde okutambula omu ku batutte ku byokulonda omukulu ono gwe bayita GF yasobodde okubaate ng'akulemberamu okulonda tebyamutambulidde bulungi naye yasanze obudde obuzibu okubaate ng'abategeeza naye we byaggweredde ng'akalulu bakasazizzaamu baagala ka mugongo oba kapapula obuyinza obwo tusobola obukozesa okutegeka n'okusazaamu bwe tulaba nga ki bammemba baffe balina kye beemulugunyako nga kitulaba kisuse era obuyinza obwo mbukozeseza nga nkozesa constitution obuyinza bwe yampa nga omukulembeze wa electoral committee tugenda kutuula nga police board kiwa tujja na consultingako bammemba era tuleke tusalawo ekiddako as of now siyinza kubabuulira enkola eddako ijja kumala kwebuuza ensonga ezo bwe zaatambudde akalulu ne kasazibwamu netiwaaka abadde yeekyanga bagamba nti baakakwata mudda kuva ku lunaku lwa mukaaga okulonda kuno twamubuuzizza omukulu ono okulonda kwa ddi wulira tugenda kumala kutuula tujja kukisalayo byonna tulivisitinga ne constitution kyegamba kugenda ku mateeka amanya gano nze Jeffrey Kongo nga nze chairman wa Uganda Musician Electoral Committee kwe kulonda kwa sobodde okutambula omukulu gwe bayita King Saha yamutabukidde omukulu ono ng'ali ne looya we Erias Lukwago byabadde bwe biti ensonga bwe zaatambudde bwe zityo ezaawuma akalulu gw'oba walonze akalulu kaafudde kuba babadde bavuganya basobodde okubaate nga balabyemu ebirala ebitatambula bulungi abamu ku wadde b'ensimbi ono bamuyita Irene Kusiima bonna beemulugunya bayimiridde wano kuva ku makya enjala ebaluma naye bagamba online obeeganye basimbe wali agent wakusima oba kusima yimirire basimbe mugongo kati wano wenzijira bantu mwebaze katonda nti kukyala katonda yabaleetera omukyala nga kusima ayiri kati wano abantu abakolamu abeeyita bayitime nga gwe Sindi kubanga bino ebigambo byogwe wabyeyogerera nongamba nve ku bantu nve mu kuyamba bantu abantu bagenda kulya obusente bwange bamale bansuulewo mbeekwateko kubanga mwe mwina amanya baaba n'amanya gamwe tegatuyambye gatulabiza nnaku okugjako okutuwalana okugjako okuba n'omulugube abaana ne badda gye tuli ensonga ezo bwe zaatambudde n'omukulu lagadi yabaddewo agamba nti okulonda kuno yakwewuunyiza nnyo ekiyinza okunyiiza twabadde tulina puroguraamu egamba nti katonda tusasire okulonda kugende bulungi okuleyo ndani kukuma makati kikisooka ekyokubiri nadde ngamba guno gwe mulundi gwokka ogusoose
okulonda kwa abayimbi kubereko nga kuli well publicized yesi yonna ekutegedde abantu bano bawaddeyo okulonda abayimbi be basoose okukola zi kampeyini z'okubalonda ku bukulembeze ate ne bisitoopi Akalulu tekabadde kangu wadde n'akamu gwe sooka owulire wano Kabako bulijjo agamba nti majje ga ku ttaka naye atidde amajje agabadde mu kulonda ne beewuunya nti akalulu kano kabadde kaki wulira Kabako ng'atabuse artists we are not in a military war tetuli mu byamajje Saha yayingira kamajje Saha mulwanyi bwe yalwayi bwe yayimba muli lwana wawulira we emundu evuga kati yaba amasasi bagaana kubatiya gasi bagaana tukubatiya gasi mundu bannamawulire mukwata buli kintu muwandike okuyimba kwa Uganda kati bakukuuma na mundu tuluze li kamera don't look at me tuluze li kamera tuluze li kamera tuluze li kamera tuluze li musirikale yayimba nambemu nambemu ye musirikale ensonga zezo ne bwe zatambudde abayimbi nkugambye nti batabuse nga Akalulu bakayiwa anti kyebaagala Akalulu kaki Akalulu k'abayimbi kati katukole bwe tuti engeri gye tuli bayimbi katubagambe olutalo nga luwedde tuliyambale Abawagizi bebalonda president yesa Uganda yona nge gisobora eremerewe chama boni you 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 Songa zezo nondozo zitegede okulonda kwayiise ensonga zezo mwabadde mu bituli bingi nnyo balondera online voters register twali gomanya agenda kulonda abayimbi tebamanyi nti benkana batya mu nsonga ezo Akalulu ne kasolo kubatenga kayiridwa kati abakyaliwo tulinawo sindi omukulu Saha n'omukulu gubaita Lord Bitemu bebamu kubavuganya kuwa president mu nsonga ezo bagaye bajja tubulira olunaku olulala